senka gali wa polisi leka kumuwa nyobu bwone rumangu togeza nokole insobie yongoline professor kubanga nze ndi kakensa kunsonga za Uganda na kugama na kuguka ku Uganda nenzi zako East Africa kakati buli mukulembeze yenna mu polisi atandika nga kagaba bwatandise ne yamaliriza ati togeza no wana kagaba teka wabiri Kayihura yatandika bwati Katumba Wamala yatandika bwati bonna bajjane nchuka chuka ate Ochora aba Kayihura bonna yabachusa tiyale kauno ekintu kyafaafagana ku Ochora ni chikamula bukamazi polisi nevunda ne bazike mundu ne babakwatira mu bubbi ababbi ne beyongera obutemune kakati kagaba agaba yani kagaba agaba byakagaba byakagaba okukola enchuka chuka si kye kisose kati akola bigezo bye katulinde tujja mu makinga esote mukyesunga nye kya byakagaba saka namalira ko bisera kubanga atanaweza na miezi mukaga mu office buli ajja atandikira mukuchusa chusa naye emaliriza bamaliriza batya so temucha mukira na enchuka chukeze ekyo nchijeo tujja kumutunulira no masao omukulembeze w'eggwanga ayinza okubanga akambu wadde nabo bannaffe kankizingire muwali nekyaba sekikubo nti presidenti abawagira bamuyambeko kulwanyisa enguzi naye ekisookera ddala nti kaakyama mamera kati ontandise okunabira omukulembeze wange maaso ukagurura omenya kamenye jukira ndi mulanzi katonda aina kiyanteka kusogera kigambo nekitaberayo ku mulembe bino bigambo byange kansokene yanjule byange byabasajja mivule bwadde nensolo nkambwe ayagala ensi Uganda ngabaganda bwebagala mengo si bya redi yenu aha si bya kikumi musatu katonyeze satu nemeke masindi ni kikumi katonyeze musanvu aha nze basajja mivule nze ngamba njagala kwejereza. Wow. Kakati mwami Museveni tasobola kulwanyisa nguzi neggwawo mu Uganda. Tewera bira kalinti ndi mulanzi. Nja kudda wano nga wayise emyaka etaano. Ndi kujukiza ebigambo bino. Tasobola kulwanyisa nguzi mwami Museveni. Tasobola. Number one. Yaleka ekintu nekikula nekisajjuka ngaayogera bwogezi netumugamba nti tandika okuluma n'agaana ngenda kuleeta ekigambo ekinene bw'anaaluma ennyo agenda kulumiramu n'ababe ndowooza kati CMY enetera okunnona enkwate omanyi byagalanye ebisajja ebyokunkwatakwata ebya CMY bakwano bange neera bankwatakwata banfataafata bimanyi okunona mu studio ebyo ebisajja nze nkugambye anti n'ensi yaffe enjawulo yange n'abo wagizi ba Museveni abalala bo basiiga kazigo basiisiriza ni ate nzibwa Museveni mubuulira mwami Museveni enguzi yagireka n'esajjuka kati mulimu wajja okwesanga ng'ate yeekosezza n'okwekosa ngetuuse uwe tasobola jimalawo tasobola ajja kwesanga nga mukuluma musawa zine nva nyuma alumiddemu n'ababe awo nvuddewo tasobola jimalawo era ajja jiyita bbali kubanga ndeete ekirala ekinene kinankwasa mubatabangudde eggwanga lino mu buli bw'enguzi n'ababe mwebali ndowooza kati batuse ku mulyango banaatera okunnona nze nkubuulira mubali b'enguzi n'ababe mwebali abamuli ku lusegere mikwano gye ab'enganda ze abakona ab'emikwano nabo mwebali oba basimbudde bannona kati kakati bw'ogenda mu ntobazi abazigabye mulimu n'ababe
factory zona zoneze ziri mu ntobazi semuto kapeka masuli tani yaziteekayo zagendeyo zityanga babete balimu ani alina obuyinza obwo ani alina obuyinza obusukko bwa nema nga nema yatya n'okubakwatako ne bazimba ne bamaliriza bano baperegezi mbu mu rubiji bansi kanseni ne banjukya bunyama mu ndeba bebasindikiriza bebakutteko omukono gwa gavumenti guba gukola so kakati ekintu yakireka ne kisajjuka bwe liba bwa lyatana namba biri ekigambo kyenguzi kigenze no wala Arafat kigenze wala era okutabangula okutaganjula enguzi katweta goko banga tuina security mwa Museveni wabayagala tumuyambe atuwo obukuumi obwamaanyi obusinga ku buno bwe tulina kubanga ababye gwanga lino batiko kubanga n'obutemu batemu batta aba wa mwami Museveni information katika muyambe na kino no kinene kyendeeta abamu nabo bagulirirwa ne batamuwa bwina amala oboka uliddako waliwo abateekwa okuwa president amawulire ku buli bwenguzi n'abateekwa okumuwa nabate abamu babagulirira ne bataga tusaayo kati ateekwa okuddira ekitongo omukono ogwokuna essiga eryokuna eri abannamawulire naffe n'atukozesa tumuwe bwinu ekyo nno ekyo bwa kati ebimu ku binaamuyamba okulwanyisa enguzi gye ntandiseeko mwami Museveni addire bannamawulire senga mujjukira obulungi nze we nabeerera ow'omutawaana ennyo ku mpewo twali babiri mu Uganda yali nze ne Andrew Mwenda nga tulina bwino omuka ennyo singa gavumenti eno actually wali munayuganda omu eyali eyitale yagamba nti basajja mivule singa badde yitale gavumenti ya yitale yandibadde yakutwala ddanga gw'ogikolera olwa bwino gw'olina ateeka okuddira omukono ogw'okuna essiga eryokuna eri ya gavumenti bebannamawulire n'abakolamu omulimu n'abafuula babe kubanga ffe tulina bwino mungi ne tukolanga lipoota ne tuzimuweereza ebitongole byateekawo ebimu bibeera compromised ne bekkiriranya ne bagaana okumuwa amawulire amatuufu era ekyo ne pulezidenti akimanyi abamu bamulimba abamu babikweka bwe bamanya nti ono yagenda okutwalayo bwina nkwatako bamukweka ne batwalayo bano abatali mikwano gyabwe obuyambayamba okutegeera kaakati nalabye mu mawulire New Vision bataddemu ssente za microfinance ezibbiddwa waliwo n'abantu abadde bagamba mbu nze naloopa omubaka Kasolo nti namuloope wa pulezidenti Kasolo baamuwandiiseemu naye nze Kasolo nayogera kimu butakwata masimu gange simuloopanga kakati Kasolo Haruna Kasolo yakwata abantu naddala abakyala mu kitundu kye n'akola n'abagwa amagezi bakole zisako olw'okuba nti ye yali omukulembeze avunaanyizwa okwebyo ebyemyoga sako ezo bikiye kati n'agamba nti akitundu kyange n'akola nga Yesu nti mugende mubulire enjiri naye mutandikira wano mu Yerusaalemi mubulire amawanga gonna ne musookerawa wanawange mubaffe kati ne Haruna Kasolo minister wa finance wa microfinance naye n'atandikira ku babe okutegeera n'akunga abakyala n'abaami abatontono mu constituency ye ne bakola zisako n'abasakira n'abeeyimirira owulira babawe sako ezo ne baziwa nyingi baziwa miliyoni 10, 15 abiri miliyoni 3 n'abasakira kaakati abawa pulezidenti kati njagala omanyi bamanyi okundoopaloopa ewa pulezidenti basalamu obuntu ne babumuwa nti nwanyisa gavumenti ye kati abawa pulezidenti information
baganye okuwaayo ababba ennyingi ennyo bali ku kasolo wa miri owobumbi obubiri buwumbi bubiri kati ate nga ne sako nazo weeziri twabadde tunoonyereza nga njagala kuba kasolo era segena mutandise kodda kaakati n'enzuula nga kasolo ye yatulemye njagala pulezidenti ampite nze mubuulire ababba ssente za microfinance kasolo yakuŋŋaanya bantu be mu constituency ne bafuna ssente eza sako beekolamu omulimu ne bakola zisako ez'enjawulo ogutali musango n'abasakira kakati ababba ssente empitirivu kasolo gwe batadde mu mawulire okutegeera kati mwami Museveni waliwo n'abalina okunoonyereza bamuwe ripoota bamuwaako abatali mikwano gyabwe bamuwaako bano bamiliyoni 4 abatali musako yaabwe mukakiriki kali akababbye ennyo mwami Museveni bamuwaako bano bamiliyoni 3 miliyoni 15 ne IGG baakwata kalisoliso wa gavumenti ne yakwata bano bamiliyoni 3 n'alokatuza press conference n'alangirira omwaka oguwedde twanunula miliyoni 7 aya omuntu omwabba miliyoni 5 manya biliyoni 5 biliyoni 2 biliyoni 3 kalisoliso n'avaayo n'agamba omwaka oguwedde twasobola okukomyawo ssente biliyoni 3.9 iye okutegeera kakati kitegeeza pulezidenti waliwo ebitongole bye yateekawo nga biroopako abo abatutte obusente obutono oba abataabawadde okutegeera kakati ne balekayo abanene ateekwa okuyingiza bannamawulire kubanga ffe tulina bwino omutuufu mungi ate tukuba enduulu tewali atutaasa tewali adduukirira nga tekinaba kutuuka awo kati enguzi eteekwa kuba nga ebintu bibiri bikolebwa bannamawulire tufuna bwino mangu omukono ogw'okuna pulezidenti agukozese ekyokubiri execution wateekwa okubeerawo enkola nga bwe gukusinga olina kuttibwa obutatta bantu bano tebatya komera era naye ekyankwanzi gye baalaze gwe gusoose okutuulayo nti bapulaningira eggwanga boogere ku nguzi bagenda kudda kubanga baali nabo bennyini mwe muli ababbi yongeza omuzindala nkyongere beyagenze nabo ekyankwanzi bapulaningira engeri y'okumalawo enguzi mwami Museveni ateesa n'abasinga obubbi abamu ku babbi be bali ekyankwanzi bateesa nabo okutegeera kati ababbi basobola okuteesa engeri gye banaabakwatamu basibibwe tumbula niyo nkaddemu kano mwami Museveni ababbi baali nabo kubanga abasinga nabo bali mu bubbi era bwe tulituka mu maaso ga Katonda mugenda kwewuunya ababbi bali mu baminisita ba permanent secretary bali mu paalamenti bali mu poliisi bali buli wamu kati mwami Museveni ali n'abamu ku basinga obubbi ekyankwanzi nti bamuwa amagezi bapulaninge engeri gye banaabakwatamu ababbi bateese engeri gye tunaakwatibwamu ffe ababbi olinga malamu essuubi nti pulezidenti abantu bonna baalina bo mu gavumenti okugyako oba alina kuyiwa gavumenti ya mwami Museveni singa mwalimu ababbi batono enguzi teyandibadde nyingi bwetyo mark my words amwe profesa analyze this analytically gavumenti erimu ababbi abatono obubbi bubeera butya obungi ennyo buli ssente yonanga ebbibwa think about that tekyetaaga kugenda mu university bwe kibanga mu gavumenti ya Museveni ababbi be batono nga gwe olaba batono ng'abalungi be bangi obubbi bubeera butya obungi bwe butyo ate buno obukodyo pya bwe yatugambye bwe yabafunidde n'okubategeera nti agenda bakwata anti kaakati nakyo katukyogereko yagamba nti ababbi abamanyi ne talina bwino abakweka bwino ddayo mabega mu bigambo byenkugambye nti ebitongole byateekawo bikolagana n'ababbi mulimu abakolagana n'ababbi ne bakweka obujulizi mwami Museveni aleme ebbulaba
Chava agama nti mbalina wano. Mbalina ababine wino ya chambuze. Bamu kweka wino. Kumanga mana ababi baba chinji. Neba compromisinga. Ebitongo lebirina okubaropa. Katika mkwe chukula bilako. URA. Yes. Mwana ya jisere dewe chitongole. Mwai musebe niyo. Chigendo kuruloro ya ugulibuwe nguzo voli miwara. Mwai musebe niyo tulimbie nyo. Otulimbie nyo. Enguzi mu URA. Ngokadi yonotila no kufakubu kule mbeze. Ruoteka waba gendo kwata baba mu URA. Ababi baba de mu URA. Nga mwai musebe itachimanyi. Ebanga lyonna abali kyakimanyi nti obubbi buli awo geyena yennyini batandise eggulo kakati bwabanga abadde takimanyi then kitegeeza nti byenjogera bituufu abali nawo kumuloopera tebamuloopera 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 so ekigenda okuleetawo okumalawo ebyo ajawe nkola eyababbi okunonyereza kuba bibanabo nze chikola ati echo oshigira ababbi kiringa bino bibatekawo byokusaba mutusabire gwanga National Prayer Day abatubbye bwe batu atene bateka nja kuletera olunyiriri mu Bible nja kunonya weruli Katonda mfe Bible gamati Katonda tawulira sala za bononyi esala Katonda jaulira ye mtu gagamati ai Katonda nsonyiwe bibi byange kwenenya kwenenya ne mudira ababbi ne mbakunganya ne mukola tugenda kusabire gwanga ababbi ababbi sente mu education ababbi sente mu URA ababbi sente mu ngudo ababbi sente mu polisi ababbi sente mu malwaliro ne balokabe kunganya ne bagende kororo mu bagenda kusabire gwanga ababbi Katonda tawulira sala z'ababbi. Tasobola. Okuja konga benenyeza. Chovula baba saba. Tawali kichukako. Ababbi Katonda tabanukula. Akuna konja gala mukasalemu. Mukawe President Museveni. Kumanga mwanyo busala salamu. Ekolore saya ndio adia kwenenya. Bandi badebe enenya kwenenya ne babo nerira. Egwanga nerige na maso. Kati bagende kororo. Nga yale sate zo mutego. Gwakuba. Obumbi asatu mbutano. Neba maroku wanike mikono. Neba imba. Neba tikawo kwaya semanya ya parliament semanya bichi neba vayo nakomawo nakutula diru eyo buumbi asatu mu butano bagenda babbi bavayo nga babbi kati ne kyankwanzi ebyo bye kyankwanzi tugenda mu kutesa conference tebyetagisa yetaga kubanga atekawe enkola eruma nga bwokwata ku sente yo musu yo nyiwo musoro wokwatira ku nusu boti yo muwo musoro jambia Echankwanzi tutegana kugenda. Ateka obutesi jambia. Abantu bajja kusesema neze batabba. Otugambye date ba mu njogera kuba marawo. Otegera. So, kakati echonze enguzi tesobola kugwawo. Kubulira amazima tesobola. Ntongo lebino anti-corruption kati kichino kiba intelligence inegena kulaba nga kandabe erinya libachiwadde. Bachise State House Revenue Intelligence and Strategic Operations Unit gambo bingi. Echikwasiza mkuru David Kalemera kulondola kakati buvuyo kakati tosobola kukola kintu kyekimu buli kiseera nojjamu ebivaamu nga byanjawulo kigambe kino soka kiwulira Rome nali mu Italy msajja profesa twali naye Italy eyo nangamba nti bwokole ekintu ekimu buli kiseera tosubira nti atono jamu ebivamu nga byanjawulo bijja kuba bifanana kine kyasooka kakati otaddewo CID otaddewo anti-corruption unit mu ofisi ya president otaddewo kaliso liso okyegera otaddewo waluno bukikubwa parliament obanonyerezaako kakati byona nebikola bitya nebigana atendo damu noyongera kutondawo otekwa kuchusa enkola leta kintu kirala atekwa kuleta jambia era twagala kubuza president ekimutise jambia kiki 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 wayugide atiacho kuleta jambia bamulirano
Ushegira. Bwabanga temuli bantu be nga batia okuyisaako na joro. Akitugambe lwaki otyo kulete Jambia kubanga amawanga agakutte Jambia. Tebiri mu bino. Tetuyinza kubera eggwanga ne tukungubaga buli mwaka. Mwami sabina tufugide miaka ana tukaba bukabi nguzi buli mwaka. Emiaka jigenda anatira nokuumula kubanga alino okukowa mwana wa muntu. Olaba ne chuma chikadiwa. Afenga tukaba bukabi nguze tulemye. Olutuba tubagwanga tuswara. Tetusobola kaba kuba miranga luberera wateko kubera we Jambia. Ntibo okwata ku sente yomu wa musoro Jambia. Erabo tunafuna omukulembeze. Aliteka we nkola mu miezi mukaga. Tegenda kubera mu Uganda yogera ku kigambo nguzi. Tegenda kubera yo. Mangu mangu ange kuguwe. Tekisoboka kudamu kuberawo awali Jambia eri atagitya. Naye komera. Awali tubatya komera. Agende bamusiba emyaka 10 kubanga abali ne emyaka 4. Ne bamusiba 10. Ate bo wayiso bulungi. President naalagira ne bakuta nga bakakusibako emyaka 6. Parole. Kakati no vayo no luko oli obumbi bwonna bwe wabba kati enkola yekomera nfu tesobola kumala wunguzi.